Omubaka wa Sweden mu Uganda Urban Anderson amalirizza obuweereza bwe mu Uganda obw'emyaka etaano. Omubaka akubiriza gavumenti ya kuno okusigala ng'ekolaganira wamu ne gavumenti ya Busweden mu by'obusuubuzi n'okuwagira ebyenkulaakulana. Egimu ku mirimu gavumenti ya Busweden gy'etaddemu ensimbi mwe muli okuwagira emirimu gy'ekitongole ekikola ku by'omutindo ekya Uganda National Bureau of Standards. Gavumenti ya Busweden yakuba gavumenti ya kuno enkata ey'obukadde obuwera ddala mukaaga obwa sente za Bulaaya. Wano ministry ey'obusuubuzi n'amakolero tubadde n'enkolagana ey'enjawulo ne gavumenti ya Sweden. Sweden ebadde era ekyatuyamba. Sweden etuwa obuyambi okusobola okulaba nti tutumbula omutindo ogw'ebyamaguzi byaffe. Tulina project wano ministry, tugiyita Quality Infrastructure and Standards Program. Project eyo etumbula mutindo ogw'ebyamaguzi wamu n'empeereza ey'emirimu giwandiise services mu lulimi Oluzungu. Project eno aba Sweden baagiteekamu obukadde bwa euro 6. Okusinziira ku biwandiiko bya banki enkulu eya Uganda, Uganda etunda ebyamaguzi byayo ebikunukkiriza mu bukadde 47 obwa ddoola buli mwaka mu bintu eby'enjawulo. Gavumenti ya Busweden eteeka ensimbi mu projekiti z'ebyenkulaakulana ez'enjawulo omuli mu kuzimba ebisaawe by'ennyonyi, okukwekula amasannyalaze, ebyobulimi ne banka z'ebyobusuubuzi. Minisita w'ebyobusuubuzi Amelia Kyambadde ategeezezza nti enkolagana wakati w'ensi zombi ya kugenda maaso era nga waliwo essuubi eri pulojekiti zonna ezibadde zivujjibwamu ensimbi okugenda maaso okusobola okukulaakulanya ebyenfuna mu ggwanga. The contribution you have made to the economic development of this we cherish and treasure the relationship you have consolidated between Sweden and Uganda. Rock Kingdom TV amalindirire na Kalema Grace. This is Kingdom TV.